Tuli ne president Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine nga tuli eno mukono Kiyunga wa mama wa muganda wa fe Yuda Ssempijja. Yuda Ssempijja ono yawambibwa basajja ba Museveni ne bamubuzaawo yomukwa ba baganda wa fe 18 betuli mukuyiga betuli mukunonya ababuzibwawo jeno Museveni. Yuda Ssempijja yawambibwa na kuzo mwezi 19 omwezi ogwa December 12 omwaka gwa 2022 katitigena kuwela miyake na nga Yuda Ssempijja talabika kuu. Katuwa no president agenze na achalila kumama. Kumuza mwa amanyi no kumula gano. Tuchali kumula mwago njini mwago kuja kuyo. Nashe maria wamba mutabaniwo iranga tumanyi unakulumu tuja kunonya mutabaniwo tumukomyeo. Jibamu tileka jibamu tade. Mwani wabanga wabamu ta tuja kunonya jibamu zika tumuwechiti wache. President Kyagulanyi awanu wasinzide na yogere ebigambo ebikambwe kamalo kumubawa ate tugende mu maso. Madengamba ibade nade simanyi tingenda kusanga abantu kale ebigambo byo kogera saze na byoda birisei nenga wade mutukude ko chifu kusanyuse okubasinkana basengane banyabo iranga unebu baba gambi wazi vyake vya kasiri se baba detuze kuchari na kumama wa Ssempijja bana ituliziganyeko toi mira masu gamu zindawe junojo ugruku visa masanya wa zogo bana ange mwenamu manyi ntumuganda wa fe Ssempijja Yuda yari abera wano basajja ba Museveni bajja wano ne bamuwamba ekiro ne bamubuzaawo kyamaani yatunyonyola ekyaliwo nga bamuwamba kati emyaka gigenda mu esatu talabikako si yeka n'abalala bangi nnyo ba Canada Muhammad bakibalama badamulira n'abalala bakanata n'abalala kyetusobola okukola okusigala nga tugumya maama ono ne mwanyina funo n'obutatowa okunoonya muganda waffe bannanga bo betumanyiko be batono naye abantu bangi nnyo ababuziddwawo nga tebalina musango omusango gwabwe gwali gwa kuwagira Kyagulanyi Bolivia Lutaya bali mukomera nankofiire eno nga gyenyamba disawa zino bali mukulumba maka g'abantu designer Latifu bamusibye Roni Ganzi bamusibye n'abalala bangi bamusibye nga babalanga nkofiira zino zenyambadde nga babalanga kutunga ngoye nze zenyambala kikulaga nti bati amazima tebola ba buli muntu njagala tumutekeke ttaala naye mubeere nga mumulabanga Bobi Wine buli omu afuuke Bobi Wine buli omu asobole okubeera sefu kana tewali ali bulungi okujja konga fena tuli bulungi tewali ali na dembe okujja konga fena tuli ina tewali ali na kubera mu dembe okujja konga fena tuli bulungi so mbadde nze kugumya mama saba mukama yongera okugumya yongera ku esubi tuli wamu nawe wazala Ssempijja yeka na yefe na wa Ssempijja watu fanaganya na ye ndoza fanaganya na ye biruto mama Ssempijja taina musango no mgumu gwe yaza taina chichamu na ichimu che yakula kibamu wambambo ubaya bejitu chona ubaya temulu muntu ubaya wimula neda tetuliba yae tetuliba siwa misango umuntu ya wamba Ssempijja ye muziwe misango ye musaji umute mgeba itamu seven ati mama twagala okuwa amaanyi Museveni tujja mujjako Ssempijja tumunoonya yona gyali tumukomyewo ne baba baamutta tulina omunoonya yona gyali ne tumuwa ekitiibwa kye ate nga ajja kufuna eddembe lye ajja kufuna n'obwenkanya mama njagala okubasaba nammwe bwe mbeera naye mumuwa omukwano mumuwa obugumu tugezaako okuwerera abaana ba Ssempijja Ssempijja yaleka abaana bataano bana mwanyina zangambi eti abaana bataano wali abalala bato naye ababiri bo bali mu ssomero tufuba obbaweerera tufuba okulaba nga famiri zaabwe tuzibeereramu naye tekimala titwagala bakomyewo muganda waffe abeere ne famire ye asobole okulabirira abaana baabwe bana ye ndowooza amaze obbabuuzaako kati muleke ebirala mbigambe maama
His Excellency Robert Chaplin Sentamu Alimu District Mkono Mkono Mwemuli na Kifu Manevi Lala Ilange Nsonge Mkule Mreso na Koruarero Kwe Kuchari la Kufamile Ezaba Ganda Fe Beba Janga Bawa Kwa Mchukundu Cheno Elatu Ogerebino Nga His Excellency Robert Chaplin Sentamu Asoke De Mfamile Ya Sempija Ateno Kwa Nyuma Agenda Kwe Yungile Kufamile Zaba Lala Wa Mdisike Mkono Yani Zidua Wabakawe Chukundu Cheno Yani Zidua Wabakawe Chukundu Cheno Nakugamba President Kenyatta Bisadachika Kenyatta Bisadachika His Excellence Kenyatta Bisadachika Kumi Kenyatta Bisadachika Kumi Kenyatta Bisadachika Kumi President Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine bwatyo ngali wano e Mukono Kayunga ngakyaliddeko ku famire ya muganda waffe eyawambibwa Gen. Museveni era ng'agenza walambula families ez'enjawulo ng'abagumya nti nno bano tukyali ku ttabaalo olw'okunoonya abantu baffe ate ne kusingira ddala okujjako nakyemalira Gen. Kaguta Museveni sobola okulaba nti nno ensi yaffe eterera n'abantu baffe okusobola okubakomyawo kuba abantu abo tebalina musango tebalina kye bazza tebalina kintu nakimu kye baakola bawambibwa bwereere bawambibwa balangibwa bwemage n'olwekyo tulina okubanoonya yonna gye bali era oba balamu oba balwadde oba balema tujja kubakyakimalira I know mommy, I want to fight like a deco.
yanga so kasi msabunji mama amusiza mwa manyi no kumumia nipisi kagambe uli omu joli ya chagulanyi kola yu chagulanyi ya kola uberenga nawe kwa wanda katiasula kumumadu kufata yanga agambe tunutila kwa mbala kufi ya takumeta kwa mbala ovro uli ambati wata metuwa koe setuwa kese ya wakienga mbala kukubala siwa ito chala chafu kwela kukuja kukubia kandu genda maso katika lona kula luau titizi lae wande unakurumu mbeja kakasa kitino siwa kula chari tizi uela bachi kwa ya wele bachi kulanga bambala ude kwa wanda yuganda bali kwa manchi wetaga tuta kudimu sewe chishkumi ya yungu sewe mpamu chako kari maganyo mbela waliku kufatayi mbela waliku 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 mbela wali